South Sudan tennalumba ku Uganda. Nkiddamu South Sudan tennalumba ku Uganda wadde okusindika ekisosonkole ky'essasa eki kimu ku Uganda tennaba. Wabula Museveni ono wetulaga atyawo nakugamba Museveni's greatest fear ke kalulu. Museveni atya akalulu nembagamba nti mu Uganda omwo temubeerangamukko kalulu tetulondangako. Tubadde nga tutuuka leero nga Museveni ono result azimanyi, amanyi aba opposition abajja, amanyi aba independents abajja, ng'amanyi ne results zagenda okufuna. Wabula abadde nga abidiringa ne Chaliwe Besigye ne ba Elias Lukwago nga batusiriwaza busiriwaza. Naye kati essaawa eno they don't know what is coming. Okitegera wabula ye Museveni yakitestinzeeko. Kati ali mu kuteekawo embeera ey'obunkeke ne nakugambye ekintu kyali mu kukola kiri against the United Nations Charter. United Nations Charter. Njagala ogenda okebere article 2 clause 4 ya United Nations Charter. Then ogenda okebere 2 clause 4 up to article 5 ya United Nations Charter. Ogenda kulaba ekintu kyakola. Ekintu ekyo bakiyita the principle of territorial sovereignty and independence. Okitegera egundi eno ekugamba etya? Ekugamba nti ensi yonna yonna erina right of protecting ettaka lyayo against invasion. Okitegera wabula United Nations yegenda ng'okakasa nti omuntu alumbiddwa yensonga lwaki omuntu yenna waalumba ekitundu kuzire eziri gundi batuulizawo olukiiko lwa United Nations ne bagamba mukonde eminge Israeli okulumba Iran, mukonde eminge America okulumba kino, United Nations yetuula. Wabula olw'okubanga mufugibwa abantu abasirusiru abawumba tuutu abo ba Museveni abatuusa abo abasiru, okitegera bo beefudde mu buli kimu be bakyemaliriza. Okitegera kati akulaze nti Sudan yalumbye Uganda. Okitegera then nakwata deployment ya bitanka n'agikola ki n'agiteekawo ne tumulabisa bulungi. Mwagisharinze neno gisharinge. Museveni akozeseza Daily Monitor. Daily Monitor ekugambye nti UPDF ekutte omu Sudan nga asimagolinge mundu azingiza Uganda mukulu. Tugenda mu kalulu. Akalulu ka protest vote. Akalulu k'abannansi tetuyina mundu tetuli bayeekera mukulu. Totandika kufumba mbera. Ekintu kino Museveni kimukozesa kino nakugambye Museveni kino kyapanga tekisobola kuyita mu lwaki kiri against the United Nations Charter. Nti olutalo nalonna Museveni wanaba wakulumba Sudan, United Nations erina osooka nekola ki? Ne bakakasa. Okitegera ne bakakasa olina okusooka n'oprovinga. Bino byali afumba ebirwadde ne bagamba nti ebirwadde tebisobola kubeera successful olw'ensonga United Nations ng'ekozesa ekitongole kyayo ekya United Nations World Health Organizations yerina okukola ki? Okwaprovinga pandemic oba epidemic. Then ne terrorism gye yaleeta bomwezi yabakuba ne bagamba United Nations ejja era yamaliriza kugambya eki tibabadde basirikale bano babadde baleese obutujju buno. Kati ne kino kyali mu kukola kiki? Museveni ono ayagala kuteeka bunkenke mu Uganda awo. Ayagala kuteeka bunkenke mu Uganda sina kindi abateekeko kafyu mu kalulu. Okitegera ekintu ekyo? Museveni jukira ayina abayeekera ba M23 abagobeddwa mu ggwanga lya Congo. Kati atandise okubifuma nga bifumbira ne ku media ze Uganda abateekemu mu bannayuganda bawe impression nti kituufu Sudan yagala kukola ki? Yagala kuluma. Wabula Museveni kyagenda okuactivate nga bebayeekera abatuusi abagobeddwa Congo. Abatuusi bagala okuactivatinga kubanga South Sudan tesobola kubiyingiramu ebeera egenze against the United Nations Charter article 2 clause 4 article 2 clause 4 to 5 ya United Nations. Okitegera kanji batere ne wano kanji nonye njibatere wano mujesomere mugende mugikoleko research. Omanyo no omusajja abafugira mu butamanya Uganda essaawa eno kati move yonna yonna Museveni gyakola eri monitored and surveillanced by the United Nations. Kyovolaba wajja naleeta abatujjuka bomu kakubaawo naye ono falanga charters zino oba principles policies zino nga zikyali musaidie yajjanga n'akuba abantu zezo twin bombs yabakubanga ebigogo ezitaliika agamba lwaki edda bano ba policy makers bali kusaidie nabagambye ono bamuvuddemu era bamugamba wali tugenda kukuba akalulu jajja ate kagenda kulangirirwa otakalangirira munansi agenda kusituka bagenda kukuba ebimu ebyo bimu amamu ebyo byabaze ebyo byoleega ebyo mwe temugenda kutuzannyirako. Okitegera temugenda kutuzannyirako. Munna Uganda togula kiwozi kya Museveni kyali mu kutambuza temukigula. Museveni ono lwaki era akoseza Daily Monitor. Njagala mujjukire New Vision yakola election polls ez'ekisiru president n'azirabisa kati akimanyi nti New Vision temugina mu trust. Daily Monitor ebiseera ebyo baddenga yeefumba ng'ebabuulira ekituufu ne balaga ebirwadde bya Kagame ne balaga nti no Museveni yakoze bw'ati ne mutandika okugamba Daily Monitor ekolera abantu Daily Monitor ekolera abantu. Kati kumbe nga akuteekateeka waneeno era Daily Monitor eri mu kukivuga kati akijje mu ba bloggers twagaanyo kigulira abaana ne bamutuuzamu abagituddemu respect tumalu kiseka respect n'abalala mutule mu video zino tukube ekintu kino tukijje ku media
kuba ayagala kiguza banna Uganda kati banna Uganda mutandiko kigula Museveni alina abayekerabe aba M23 kati bali jobless bagobeddwe Congo oshegera bagobeddwa nena kugaye Museveni ekintu kiyetaaga bakita civil of which togenda kugifuna jajja ng'otubala bayekerabo togenda kugifuna Uganda bagiraba buli wamu ne wona akola ki toyina kibozi kyogenda kuteeka munna Uganda ku international scene. I am here and I will show you, I will prove you I was born to do this. Kino kinatonde bokolebwa okitegeera ekintu ekyo munna Uganda temweteeka mu bunkenke musigale ku protestive vote ekibeera kyonna kyayita wabula ba media kyembasaba mukozese media handles zammwe nga tubadde tutandise mugambe nno teri lutalwa Sudan teruliyo okitegeera ekintu kino fetugamba tuli eki kimu bino ebintu Museveni yali mu kubifumba jajja aweddeyo nabagamba onagenda tuuka ekiseera nga ali ku luzi kakati we tuli Museveni ali ku luzi wali takyayina wawangulira wagamba nti munna Uganda agenda kusituka mukube bagenda bakubira embwa egenda nga Gaddafi wagamba mbu tugenda mu kalulu tugenda mukuba akalulu n'ebigere byewanike oshegera n'ebigere byewanike kubanga kuluno abatuzanyanga ogwakimagwaya abatuteekangamu ebikono nga tutuuse okuteba nabo tubakubye ne tubateeka bulungi nnyo we bajja okitegera akabinja ka Museveni tukamazeewo okitegera bulijjo akamuwaga akamuzanyira ebyakimagwaya kana kafeeka opposition tekakyalina kyekatugamba tekalina bwe mwagala mugende mbanoonyeeko gye bali okitegera ekintu ekyo kati ali mu kufumbafumba lutalo luno naye nabagamba tufugibwa omuntu omusiru gavumenti ya Museveni nabagamba bano abantu basiru just luli tubadde tulina bubeezi kikookolo kitusibye face naye kati wozuulira nti abantu bano basiru wokizuulira okitegera kubanga n'ekintu kyennyini kyapanga tekisoboka bannange kino ekintu kya United Nations nkugambye eno United Nations yeyina okujja neclarifying nti kituufu Sudan yamenye endagano oba yamenye principle of territorial sovereignty yajimenye article nkugambye eri article 2 clause 4 article 2 clause 4 to 5 of the United Nations Charter ekintu ekyo wogenda okukisanga kubanga Museveni alina basirusiru tewali asobola mulabula kati wenakalabudde kweri kati kabikyusizza mbwate kakati UPDF kasita mulaba nga agenze mu defensive mumanyo yo tumuyina nekyo ogenda kukisuula jajja genda oyiye ekirala kati fumbe ekirala okitegeera genda ofumbe ekirala kubaka kati kino kyo kiganye tetugenda kukigula mukulu kiganye Sudan tenalumba ku Uganda teri muyekera wa Sudan yayingide na mundu mu Uganda tewali wabula bino ebintu Museveni yali mu kubifumba ne ka group ke batidde embeera gye tuddako twaganye dialogue y'ekifere twagiganye twamugambye asoka kutabaana baffe ate tuteeseza mu iPod ekyo twakiganye twamugambye leta UN buli kyoyagala okukola gwe olina kakasa nti okiteeka mu UN kuba kati essaawa eno wetuli Uganda eri mu mikono gya international community ekiddamu Uganda weeri kati essaawa eno tuli mu mikono gya international community temuddamu kutya abagenda okunoonya aba protestive vote abagitambuza ku ground mutambule nga bwe mwagala namwe abanupu mwe abatandise okweyitira poliisi mmwe nammwe nzijja nja bakolera video egenda kubeegi basoma amanya namwe tukoyeka temba wammwe mweyitira poliisi nejja nebakwata mu attention ya media mmwe nammwe nja kujja munna Uganda mutambuze enjiri ya protestive vote mugitambuze paka kuwulira bubi mukitegere ekintu ekyo tugenda mu kalulu ka international community wetulaga kyovola bono fala ali mu panic mode naye byonna byakola mbakakasa tagenda kusucceedinga nabyo kubanga buli kimu kyakolaawo kina kubeera approved by the United Nations ate naddamu okwata abaana baffe UN yamugamba etteeka eryo liri mu kyamu naali sayininga kuliteekawo kutiisatiisa naye nabagamba eryo etteeka eryo tasobola disibiramu muntu tasobola kubanga ki UN yali challenginga kati byonna byali mukola ebyokufumba obuyekera ayagala bibateeke mu mutwe akibaguze nti weebali then yalete M23 etandiseko kucyankalanya naye tukugamba mukulu teri Sudan kulumba Uganda tenalumbako Museveni tolumba Sudan Museveni toleta buyekera mu Uganda twagala kukuba kalulu mukulu twagala tukuba akalulu ode wakitula kati je munaba muddukidde mu bwanganguse je mbamutandika obuyekera ate we mulidde Uganda mujja kuwolera ku Uganda tujja bawutula mwago mujja kuddayo wamwe je mwava mu nteeza mmwe mujja ebyo bye mugamba mugende eri tukuliyetinga obuyekera mugezanga tubagobe mugeze mukomewo mujja kulaba tujja bawutulaga mwaga gabatuusaago naga kagera agabazimba galinganga ekiyovwago ebyo mugende mubikolere wammwe tugenda kukuba akalulu ogenda kuvaako jajja ogenda gaana tugenda kugikusikamu tokyalina kyozza ebyo nabyo byoli mukupanga the world is watching munna Uganda tuli kumulamwa tugamba no to
territorial invasion of Sudan, South Sudan by Ugandan UPDF.